Nze nago baabakola ku nguudo. Nga bampadde budget. Emiliyoni nkaaga 2023-2024 report. Bagaye tugende kukubo tulabe. I'm not signing this. Nga sinalaba. Bagaana. Paka wenavuge moto ke yangi. Ningena ngakupe bifana. Nenkuma ninga binu bye mwakola. Nimuga mwate kawa ni miliyoni asatu. Ekuwa teruiko slip offs. Ezitwala amazi katoredo olugudole miliyoni asatu. Kutansi okufa. Olaba kano. Kana akabali kano. Kali, kaiduile itos. Wali wa miliyoni musamu. Mumu akola akabali. I instructed my cow to fire them. Up to today, he has never indicted them. Bachari wafuna msara. Kati ole mwa. Ogea ni minister ogabane. Ono muunzi muunzi jie kochili mubi. Achari achakola. But sometimes it's difficult to fight a whole system. I can say clearly that our system needs revamping. Otherwise, services tezituka mkubandu. Chevolaba, nti omubaka, kati ate yafuka social service. Gwori no koro rugu. Nebagula ambulances, ababaka. Awa ndwasolo kutuka mmalu alidu. Recently, tuweba za government, yagula ambulances, ndwazari chikumi mwatano, mwatu labanga tuzi launchinga, zagenda yomuliayo. Tuweba za mukama, nechi tutebangachi. Bameka hawa food day because they couldn't get to hospital over these years. Vibe Life, UG, mbalam si zanyo. Badri yali ku kamera na ye mubuli didewa. Batulaba, bwembanga sila vikabulunji. Abantu ba kamera bano balina ekintu kye bakola bagikwata kwatamu n'akukoza n'akusika naye kansuubire nti andabisiza bulungi. Olunaku olwaleero tuli ku program Baliwa. Program eno njagala okubeebaza mwenna abagigoberera abaweereza obubaka ne comments mwebale nnyo mwebalire ddala. Njagala okwebaza omukyala Nalongo ali Massachusetts saawo Nalongo Suna yaweereza obubaka bwe ng'alina akayimba ka Honorable Racheal Magoola kayagala ennyo ke bayita bakulimba. Simanyi oba ani yamulimba n'atuuka n'okumwagaza akayimba ako. Sunday wedde twali ne Honorable Racheal Magoola natwa ku lugendo lwe ate era nakkiriza bwe twamusaba ne Sunday eno tutuule tunyumyemukko naye. Nsuubira nti we tunaamalira okunyumya naye ojja kuba ng'ofunyeeyo kimu oba bibiri ebyokuyiga mu bulamu bwo ne mbulamu bw'abantu bwe bowangaala nabo. Nga tetunaba kuddayo wa Honorable Racheal Magoola katono nnyo njagala kubategeeza nti company bagiyita Crane Cargo Shipping Company nga bali America, Massachusetts. Baweereza ebintu okuva mu America nga babireeta e Uganda. Ekyenjawulo kye balina ku bantu bonna bataddewo promo code nga promo code eno eri Vibe Life UG. Vibe Life VIBE naye ne bw'owandiika Vibe Life n'owandiika VYBE era promo code esigala ng'ekola. Kasita wa maroku balira sente, nebakuwa invoice yonge eriko dola chukumi, oteka mu promo code VibeLifeUG, nofuna discount ya dola tano. Promotion ene running ekiseera kitono nnyo, so mujangu ile, buli ayagala okuweereza ebintu. Ate ne bw'obanga oli mu nsi yonna endala, etali America, nawe osobola okugula ebintu mu America, nebabiteeka ku address ya Crane Cargo ne babikuleetera. Buli lwakusatu babeera baleeta ebintu mu nnyonyi ate buli mwezi nkomerero yaago baleeta ebintu nga bayita ku mazzi. Temwerabira promo code eri VibeLife UG ekuwa discount ya dola tano. Tujja kubanga twongera okubaleetera ebintu ebirala ebirungi mwe abalabi baffe nga buli lw'ogenda wa advertiser waffe olina discount gy'ofuna olw'okubeera nti olaba VibeLife UG. Tuli mu office ya Honorable Racheal Magoola.
Honorable Member of Parliament, Omuchala, owa Bugweri District. Honorable, njagala okukwaniriza nate, era n'okukwebaza. Akulabire wala tamanya how busy you are, but buli lwe njogerako naawe. Nyongera okwebaza time gy'otuwa, kubanga emirimu olina mingi. Olina family, olina mama, olina parliament, olina committee, olina constituency, Afrigo band naffe omuziki tugwetaaga. So emirimu olina mingi. Nsaba olamseko bannayuganda bonna. Waliwo eyangambye nti boba house manager e Saudi Arabia. Nabo bakufollowinga era ne show bagirabye. Kugamba ndoza natumira abantu abali mu nsi yonna ba house manager be Saudi Arabia ne siboogerako. Obubaka bamwe mbutuusize wa honorable. Honorable buuza ku bantu. Baka gwansanga ile ino okwirayo makuba ku vibe life nkwebaza program yonunji kuba you wetololo omuntu wa mtu yafuna information nibya litako tabantu jiba tafunanga ku ate twidinti abantu baliyo byetukola babinumirwa so bo tu opportunity watu nonya anti baliwa watu tolayo watu iza maiso gabantu SPD yeyongera mu abantu tuzira bisera bisobola kuba visible kitufu so tukwebaza ola program eyo amen araba bagweri mbalamu isanga bulido mwe bale kuwerekera abantu bayife mwe bale kukuma abantu mwe bale kusomesa mwe bale kulima mwe bale kwesamirimu je musobola kubawo mbasima tuongere okolagana tuzimba obugweri waliyo program iyo na waliyo ekitambula kiwandi agadde abantu obabuulire abamu district waliyo kachi ebugweri tuli program ena kudentwa to launching a boreholes nga tuina mikwano jaife abana humanitarian agency tugema gai netwakola ni allied muslim youth bona batukolire emirimu orede bakasima na ikontrol dija mu 15 ngo gaise walala jine myaka ebiri jemba ile ndi parliament era tuina program to somesa abana bali masomera agenda bulo abaka boarding na agade program wene ne yetutandise kwezitoa ya kusomesa kuiza iyo bana abawala abafuna obuzibu bazalake bato na teenage mothers tulikuwa izayo masomero twazi mama yumba aga bantu abali vulnerable namwandu era tukusubira yambi okuva mu habitat be program itulitambula ni allied muslim youth tu era tujja maiso tuida kuongera yo enumba edindi batusubiza okuzimba enumba at least 15 kuyamba abantu asimba okuba obubi ate bazimba obuyumba bulungi nize kazira muna nakabona na akegomba nakayimu kama mulungi ino twaba ni program tulikutandika program eyo kubunye nkoko mubachala bafune echo kulunda waka kubanga weather patterns da choka ena kudino hizo okusimba duma wasubira nsa wiki 10 wafuna benson so gatuja maiso no kulima tulikutanika program ogeza ko kutusa kubachala nabavubuka ebyayo so twatandika kuena muyumya twabawa yenko ko bibiri ni group eyindi twajuwe nko ka 5 so tujja rolling out mpola tusubira anti tuida kuongera munembuzi katonda nga nombezi waife so ebyo byonna honorable byonyodde gwe ogenzo saka ngofuna abantu abasobola okukwatizaako yes ebyo njire kensaka nonya mikwano jaife abantu banji bendagana mu mirimu genda lojenkola era nga buti nai contendo litwayagala kati serebu wange we simbyeo nafuka nti ande simbyeo ajangu tuogere tuna jana muwaire bizwe bile wife era nga at the time twatandika amadi mbugo eligali ku level ya 45% coverage wetu kujja kutuingira nsambu so echo tukyebaliza katonda ako ngenda kusaba editor wafe akasalemu tukawereze ebugwere mu district abantu omanya abantu twetaago babulira
Ferere lijo kwa nga vibe life, lijo kubeta fari. Mm. Ili okusala mwa akantu wako. Ne ya nziza. Omuntu abuze. Mm. Atukole dechi. Nguri haka muterako. Mm. Yakoze chino, ya leta bano, neba leta chino, na agenda wano. Muslim youth, neba jia, mm. Allied Muslim youth, neba tuwa chino. Kale ye najja. Mm. Ajenga manyinti. Omuntu gwa ingirira. Track record weri. Track record eriwo ate nga tituwa tandikanga tulimbululu. Nzoku wedera abana okusoma. Mm. Na tandikanga nga Racheal Magoola. Omwe mbi ero msomesa. Ero mwala gwenge mie ku asingu obukulu uti alimusini ya 5 kujipura. Mm. Idinda. Mm. Obusemba yo obuto nkali ni munasare. Nkali yo. Aye abana bali scattered. All over the school spectrum. The whole ecosystem of Ndaba education. So, if a twaf no mukisa, nti dada wa ife yasoma. Mm. Yasoma kutino, aye vitu serevi yunga. Ni wosoma katono uwa munu vwino. Ni mwene yali mugezino. Mm. Elabo mm. yasoma, yasoma sabana vimona vona. Aba singa. Aba alemwa, chari jebali. Aye nga foundation yu kusoma ya jitao. Era dada, wachiti wazira wa mzala agala mire igombe. Nga beginning of term, lole simbao. Nga atu alaba na budo. Gayaza. Manjasi. But, you know, anybody who yali relative. Kakuona, wali kujuwano? Otosoma? Njosome. He used his money. Kusomesa anybody and anybody. Era family zini nji. Evu gweri. The attributing of the education in their family. To him. To him. Oh, wow. Kwa yako wangati muna. Omukazi funa yasoma ku amaka gabaganda ulo gakoba baganda be chitu atenga chitufu era chitufu era your family zine ne dilina degrees chuku mikumpi aywa badira attributing akulu ya lazira bamzali bachirunda chive idinda babita ku mikono ya lazira bamzali shabani nkutu babita ku mikono ya lazira bamzali all the foundation of education zira bamzali yaliko 805 ya tako waliwo a lava show ya last week bamita Senyonga David nga saba anti honorable ya wandika yoku katabo kuba the information you gave ye ya feeling and was anti a worth to be written down for generations to read. What do you think? I should write a book. I really should. Era abantu bantu kidaba wera ko echo tuwanika katabo zemba the busy nyo to sit down and you know to turn ko kuandika nenga the suggestion has been there abantu abamu abawandika obutabo what they do after recorder kati ovugo vaka no gamba 1991 nagenda wano nekola bweti omuntu gwesoko kugenda okulinya ejoji de tugenda London nagenda negundi mm. No gwene bobi beranga tebiri coordinated abagezi bamanyo bi gweno jukira 2001 nakola kino na kino kyaliwo kati ye atwala that recording na agenda kwamba agenda placing mumiaka. Chronology. Katinomu wa ya appointment ye mu. Mm. Na jane mita mna gamba. 91 wa gamba chino. Ate 93 no gamba chino. 92 what? Na kuyamba ukugata the dots. Mm. Nsaba nyo era kwa agariza honorable. Osoboro ku. Amina. Wandika akatabo. Amina. Abatulaba. Tuakoma. Ne honorable nga bagenze Bungereza ne bakola concert yali ya manyi nnyo ebiseera ebyo nga Bungereza wanjawulo nnyo kwa Bungereza waleero in terms of abantu bali bakyali tight leero Bungereza abantu beekutula nnyo abalala bakayana mawanga abalala bakayana byabufuzi abalala nze bannayuganda bantama. Na hili sedevi ungo mtu walanga anti ya frigo. Kwa wali uoba kaimbida badja. The kamarade was real. Tight. Mm. But njagala tusoke tuteko
music ono katono. Njagala tunulireko ku tuje maso tuja kudai mabega. Njagala tunulireko member wa parliament. Gwe gumu ku mirimu egikyasinze okubeera misunderstood mu society yaffe. Member wa parliament alina mulimu mulala wabula atakola mulimu mulala. Na ye, to get it from the horse's mouth, based on, as per the law, kube bintu binji bitu kodanga, bili outside the law. Binzo obutaba bichamu, nenga bili outside the law. As per the law, what is the role of a member of parliament? A member of parliament is a legislator. Kubaga mateka. Kubaga mateka, agafuga. Agafuga, government ingirijeta ambula. Omubaka akola oversight role okugoberera emirimu government je yakakasa okukolera abantu oba je ba planning as a government je bagenda okukolera abantu chivola banti parliament ebera ne committees e agriculture eyengudo eya health education defense and internal affairs, national planning, natural resources, oil and minerals. Ebyo na bikuwa mochi, mu committees ezibera mu parliament. Nyingi ziwera ko. Kati ombaka bwatuuka mu parliament, applying ku committee jaba yagadde okukola ko. Okusinzira their experience, what they know. Nasinga kwagala education. Ne agriculture. Education, kubandi musomesa, ne sajifu na tebajimba. Bampa government assurance. Government assurance, kula mulimu guwa kugoberera, omubaka president wegwanga, byasuubiza za abantu, ebiri commitments government zekoze, kuno nyeleza chakolebwa. Inabu chiba chakolebwa, buzibuchi. Inache chinzo kolebwa, kutu ukiliza, chasuvizibwa. Your government assurance committee. Kanendo nendo da agriculture. Nafuna mkisa neba jimpa. Why? Abantu bange mungu hili balimi. Kati nganja gambele mkomiti. Eteka teka ebi obulimi vya Uganda. Ere yu komiti jendiko. Gwamulimu guafe. Era kugoberera kukola budgetsi. Ezu kuata kubi obulimi. Okugoberera bikole dua. Ebi kuata kubi obulimi. Bintu ki ebisanyo kolebwa okusinzira ku plan government kye yakola era bituukiriziddwa so ye committee gyendiko so emirimu gyejo omubaka n'okulobbinga okulaba nti tukonnectinga communities zaffe ku resources wenda wange health ewange tatambula bulungi nsitukane numba aba health nenge na ministry Nenga chine wange techiteride. So, mnyambia mutia. Mnyambia mutia. Ambulance ya fa. Aha, vintungevyo. So, joji emirimu, jamiwa parliament. No kusala wo budget, no kujisa. Esente zigende ku district, zikolera abantu. Ogo gwe mulimu. Ogo gwe mulimu gwa member parliament. As per the law. As per the law. Na ye, omulimu gwe msingo kola. Kuba waliwe watu atandikide byokoledde abantu tumi I feel good amazi kikulu nnyo okusoma kikulu nnyo okufuna kusente kikulu nnyo bye bintu bisatu bye nalonzemu oyambye abana okudda mu somero abana aba bafuna embuto nga bakyali bato kiruma nnyo nti the victims are punished and the perpetrators are not punished. Umuwala, teri abuza ku ani ya mfunyisa lutu. Oba ne ya mfunyisa lutu na ya ve msumira. Umuwa nono ya abona abona. So, vayo no bayamba. That is well and good. Na ye, sija kubuza chicho kule deba antu. Kubo rede, echo, wachirambu deda. Yes, sir. Parliament wale dele no kusomo zewa kwa amani. It's a bit of a roller coaster. Corruption, bribery, service awards.
abantu abali eno kati buli MP go bala babaga anti abo sente bebali ya sente za fe noli ngatawulira nko kulinya anti Racheal Magoola wuna ali mu scandal bwete ya sente bwezi na iyo olumugamba honorable member of parliament ekiseko mujira cheche sente kubanga abadali na awulira nyo parliament mu sente. Yes sir. Nina fear nti kiyinza okwaffectinga chances z'ababaka bangi okukomawo ate n'ekirala abantu balowooza nnyo nti mulina ssente obuzibu kati oli bw'otamuwa alowooza abo balina ssente naye tebatuwa kubanga buli olugira ku mawulire ennaku zino billion west nze nganze oba n'omuntu ategeera yenna akiraba n'amanya nti ezo ziba zibbiddwa. Waliyo ba honorable member of parliament nga bali clean ng'amanya gaabwe tegali involved in any of those scandals. Ekitegeeza ne sente tebalina. But do you have any plan in case you don't go back to parliament? Well, nayingira politics nga njagala kubaako ne kyenkola. Kwa natunulira engeri ebintu gye bitambulamu mu district mwanali nindabanga kibulamu jajjo wange yakola na mobilizing that raid eyazimbibwa cotton eyavuye busoga yali omu kuba mobilizing sente ze bafuna like $40,000 then ezali contributing ku sente z'abazungu ezazimba raid. Wow. That is okuja pamba. Okuva musoga. Mupamba. Mobilizing people. Mama bwe yaingira mu parliament mu 2001. Ya mobilizing a community especially ku chemere. To the extent no lwa lero eriyo muwogo gwe bayita B2. Out of bitterness. Eriye mboli debe taziraba muzali. So her two names, each name, ya kwata yo, echintu, omutunaju kilidu wako noruwariru. Mama kufamu parliament, ya vamu, nga omuchala jizena alimba abantu. Kata hawa kule mbeze jebali. Zinja kula pointi, zinamu, mundava, zinzuru kankula pointi. Hey. Na ingila parliament, taina cha ya kula, emi ya ketana. By the way, mama yali achikilida Iganga district. Yaliwa district? Yes. Woman MP. Iganga district. Ngechariko Luka. Ngechariko Namutumba. Ngechariko. We are so kusabida akalu. Yakasawa paka ujiri. Nema yuge. Ngana zo zichari kuiganga. Zonanga zichari kuiganga. Inga yari nene nyo. Yari nene nyo. Weafukile MP. Nga inama gombo la 40. Na hii alina impact zinangira kenda mtumbeyo nga bamuogerako kati wa mtu wajana jubisa kati yao omulonzi watandise okufiirirwa kubanga empima omuntu wajana story ye mwetegereze muteke ku minzani tunula emabiga gyavudde kyekiriyo you have to evaluate a leader. Eranza kuwangula akalulu nakawangulira ku mandate ya mama ne mandate ya jaja buli omuja tunagamba abantu abo bakozi ke kalulu akange saina na set ane bajja n'obuwumbi ne babusuule eyo ne bufiirayo ane bannonda nga zisibwa wa descend saazirina ne name recognition of course is important everybody knew who banga ina was kati oyogede ku parliament ne sente kubabaka ebitaano n'abimusanvu ojja kwesanga nga bali mu scandals tebawera asatu ne bagamba nti entendala evumiriza ki olugo entendalu endala entemu evumiriza olugo kwamba ekiraalo kyonna abantu ne bagamba ezentezaawo webali kumbe ente eriemu Less than 30% of members of parliament are in scandals.
era ddayo kole maato kirabe ababaka bangi bali mu kufuba kolera bantu because social system yaffe many people are just falling through the cracks. Member of parliament batula ne bakola budget ya Uganda ne tuwerezo obuwumbi n'obuwumbi buli ku district ba accounting officers ne batula ne local government ne council obuwumbi bwe tuwereza ne babutematema nenja kubulira okusinzira ku kyendabye ku district yange Uganda tuli bubi omukozi wa government mubi muzibu oba mmwe mutakola mulimu kubanga sente zituuka ku district era nezitemebwamu zino zanguudo nga tutemeno zanguudo masomero malwaliro you know mubumbi obwo bwabuwerezeddwa niyo tambula okulambula amasomero nga teri wadde campaign ku somero gona galigati yes money comes every financial year to maintain schools banaba na Uganda twendeko nga so the corruption has permeated the society paka kuchalo sende za PDM kati tu abantu sende za parish development model omuta I suppose kufuna milioni emu mayo parish chief che bakoze botamu akasa tu obana ku list go vako che kiri ewange njogera kiri wange sija kugera kiri wala. But what, no, have, you, what have you done, Honorable? Anti kakati, this morning, bade njogea with a counselor. Nga munyivu muzibu. Naganze bino binemi. Kakati, guogeza kwa kugoberere bintu. Kati, guwa muvi. You alone sold ya. Zena goba abako la kungudo. Nga wampa de budget. A million in kaga 2023-2024 report. Bagai tugende kukubo tulabe. I'm not signing this. Nga sina laba. Bagana, paka wenavuge moto ke yangi. Ningena ngakupe bifana. Nengkuma ni ngabinu vye mwakola. Nemunga mwate kawa ni milioni ya satu. Ekuwa teruiko slip-offs. Isitu wala mazi katoredo lugudole milioni ya satu. Kutansu kufa. Olaba kano. Kana akabali kano. Kaiduiletos. Wali wa milioni musamu. Mwakola akabali. I instructed my cow to fire them. Up to today, he has never indicted them. But chariyo wafuna msara. Kati olemwa. Ogea ni mbini soka wane. Ono muunzi jie kochi di movie. Achari achakole. Kati sometimes it's difficult to fight a whole system. I can say clearly that our system needs revamping. Otherwise, services tezitu kubandu. Chevolaba. Nti omubaka. Kati ate yafuka social service. Gwori no koro lugu. Nebagula ambulances. Ababaka. Awandwa solo kutuka mmalu alidu. Recently, tuwe baza government. Yagula ambulances. Zari chikumi mwatano. Mwatu labanga tuzi launchinga. Zagenda yomuri ayo. Tuwe baza mukama. Nechi tutebanga chi. Bameka hawa food day because they couldn't get to hospital over these years. Tulino buzibu. System works like a broken train. Achivula omubaka asiba azika. Omubaka asasulira bana fizi. Omubaka adusa abantu mudwaliro. Omubaka ye yafuka social service ya Uganda. Naye nga teje ebiri. Misabuzo kuita nebituka ku muntu wa bulijo system ya district. District. That's jibachita local government. Decentralization as far as I'm concerned. Ya tuta. Tekola. Ekola na it's like a broken train. Yagala tugende ko so nga sina chiva akecho amawulire gatukoze a disservice gatya because bafokasinga okuproving ebibi teba proving ako birungi you never hear era bawulire kirungi ekikoleddwa government. The minister is launching something. We become a government media. The media yabulijo never focuses on what has been achieved. The wins. They never show the wins. They always show ebiganye.
Njia ku faltering amu government yafe kumsonga. Nti government ya NRM erina government spokesperson Minister Mramba erina media center idi mami ufono opondo NRM as a party erina omwogezi Honorable Dombo na ye na buli government agency na buli government ministry erina omwogezi na ye emirundi mingi ebitongole bya government kyonna ekirungi kyebikola bisirika kati awo don't come out atenga olwalera embeera gye tulimu omuntu alina okwekuutira akadingidde abantu okulaba abantu okumanya sijja kugana there are so many good things this government has done yes waliwo ebikyamu bingi ebikoleddwa naye waliyo n'ebirungi bingi bingi ddala but bingi ddala but government is slow at showing the good side of what they have done. Instead, government chasingo okumanya obokukola is firefighting. Wamala kuba wachichamu. Oronoraba nga amani gagenda mu direction yeyo. Chinonja chikugamba honorable. Mumawulire. Embwa bweruma omuntu, that is not news. Na yo muntu bwaruma embwa, that is news. Kakati, government bwekola, that's not news worthy. Na ye bwetakola, that is news. Kakati government erina okuteeka mu amaanyi, bwekola ekirungi, eraga abantu. And technology yajja, bweteeka ku mutimbagano. Kakati, in the defense of government, ochogedde bulungi nti ekola ekoze. Fenje tuvudde Uganda yali terina nguudo mbi musite wano. Erecho nawulira kigenda kolebwako. A fund came in for repairing urban roads. Nayo omuntu omuna Uganda twafuna omutima. We complain and complain. We refuse to see the good. Nene mukama. Aganti atasima abola akolachi. Amua. Because there is so much that's going on, which is positive. Zinga nempita ku Northern Bypass. Nempita ku Express Wogende Entebbe. Nenga anta ku motoka zino. Oba singa zino. Teziri woba try to tukola tutia. Katula wa flyovers, improving how we move. Nga muzei kaguta, afuba nyo kulaba anti infrastructure, tugenda tujikola chi, tuji improving for the movement of goods and services. Na yo mtu wangano kula flyway yoku intawa. Na anonya potholes kunasa. Ondava. There's a mindset of negativity, which has permeated our communities. Olina okusima ekirungi ekikoleddwa. No complaining ku kibi ekiriwo. Naye nga n'ekirungi okola ki? Okisiima. Bwe okubira oludda olumu, era kino, kirabika. Oba otaddeko black lens, toyagala kulaba. Kubanga naawe olina kyokola ki? Kyoyisaawo. So tulina politics ow'ennaku zino. Ow'okuvumirira. Abaana nabo ne bakula. Gabalo wazanti, okuitawo vuma buvumi, atawa bantu bafuka ba presidenti, nga bavumirira buvumi. It looks like it's the style. Chevola ba, omuntu akubira si munaga. Honorable, ngobuze. Iii, tonja keno. No mugango. But one more, wantu makampala. Kato ya gala tutule mchalo. Na akoro omuli muge wantu ma. You know, so the expectations are based on negativity. And when you approach something from a point of negativity,
you can never really get any result. Osigalo onyiga, onyiga munyizi. Kwa buli yoliki ya kunyola chino, gotekawe chidala. Bafu nyola chino, gotekawe chidala. Ne government ya Museveni ekoze. I subscribe to the NRM government. I am an NRM kada. Kasoke denta liko kuroda, kasoke demba au nonda NRM. Kati, tulino kulaba byekoze. At the same time, tulino okulanga tufollowing up. Ebiganye tugeze okukola ki? Obitereza. You have to be a positive-minded person. Otherwise, life becomes too heavy on you. The moment you have a negative attitude. Ah, negative attitude kintu kibi nnyo. Honorable njagala kuzaayo ko walwawo ngo campaigninga. Era ndowooza simanyi yo MP yali campaigning de banga nga liryo. What caused you to campaign for 18 months? I call it system failure. What happened? Because a call was made for interested people. Abagalo kwesimbawo. Ngabugweri district impya. Mpya. Waliwo district mukaga, zali mukaga mpya. We offered ourselves. Nali bagisaze ku kuyiganga. We offered ourselves to come and contest. After the primaries, suddenly we hear there is no money for the general elections. How did the process start without an end in sight? Up to today, I keep asking. Fe Twano Nyakalulu is a world record. It's the longest campaign in the world. Kwanga Twatunam 20, I think 17 December. November, as flag bearers, or was it 18? 17. And we were flag bearers, 2018, 19, Ratunam 21. So the planning, the way planning is done sometimes can be really. But that poor planning, Honorable, is by the government. Jewaka Tugamba Ekozebi in Twebirunj. Auntie Nagambi, if you remember, I started with the negative. Weziri, eri ebiganyo okukola, ebitakola. Betulina okulwana, tutuukirize. Naye nekuddira, nekugamba, n'ebirungi, weebiri. So you cannot throw the baby with the bath water. No. We do have a baby. Water and you keep the baby. Keep the baby. You cannot spoil your own home and paint it black when it's the home you live in. You cannot sit on a tree and you keep cutting it. You're sitting on the branches. Is that intelligence? No, it's not. It's not. Njagala tukomewo komu at abantu bafaba mwabalabi politics. Tebacha kwatagala naye bulungi. Waliwo organization eyitibwa Uganda Parliamentary Forum for creative industries. Right. Art industry ya Uganda rine ekizibu nti tulina ebibiina bingi. I lose count. Waliwo ko time mabega kawo. Abayimbi buli muyimbi eyafanga oba munnakatemba nga bakola y'ekibiina. Buli eyafanga era lumu oba yali maiso ye yafa. N'oba yagadde bannange tubegayiridde. Kuluno temukole ekibiina. Nga buli omuntu bwafa bwati. Nga bebe kunganyi. Waliwo ekikolebwa. Bwe baakuba bebe kulo ya masasi. 2010. Waliwo ekibiina ekyakolebwawo. Pagamba. Every now and again. So here you are. You come up with the Uganda Parliamentary Forum for Creative Industries. Mm-hmm. Kati gwenawe wakoze ye kibina mu parliament. Kakati bwe nyingira parliament ebimu ku binali njagalo kukola is industry gyembaddemu emyaka emingi. Bingi byendaba kati bitambula bulungi because of the legal frameworks. Is it in place? Amateka manji
gakole wadanga na bazungu bachaliko lero tega chakola ne mu Uganda ge gali in place in any case gali na inactive ekirungi kya art kiri kirala you can't stop art. No one can stop reggae. No one can stop reggae. Artists are creators. Amanyo kuruka ya jakutula aluke. Obwa musasura, obwa tomusasura. Amanyo kuyimba, ajakwe nyigamu kabina, ayimba tekeye nyimbaze. Obwa afuna katuno katia, obwa sura kumbalaza, ajakole. Because art is like a driver of a soul. Umuntu ye wachiba mutaguma, paka ngamazo kola chi, okuchi deliveringa. To the public, or to the people whoever will listen. Bana abakole ebibumbe, osanga omusajja yazimba ebintu, aluse ebintu biri awo mu compound, omugadi, otawanira ki? Because he's expressing his art. That's the beauty of being creative. Now, ensi endala, creativity, bamuzula da, it's a money maker. People love to experience things. They go out and enjoy music. They go out and watch films. Baga and they have fashion shows. Baga and they have nuji. But because those are economies which people are able to spend on culture. Our country, economy, chali mukontono. Na yate nkuhuli dachi. Ujumayinga every evening and body somewhere of spending on art. Chituf. One way or the other. Chituf. So when took in parliament, nengamad, this is a resource. We are crying of unemployment. We are crying. Abavubuka ate na abachala bebasinga okubeera mu environment ya creativity. Through fashion, through food, through film, through acting, writing, everything yonna. Kati, ne tukola advocacy group within parliament to follow up on amending, repealing, lobbying, all these. So the Uganda Parliamentary Forum for Creative Industries is an advocacy group within parliament. Yaba member of parliament. Yaba member of parliament. Elinane secretariat. Abantu betwa abatu yambo kole mirimu ya forum. Kubafe tuwa busy. So tuina executive director, tuina deputy, tuina PRO, tuina finance, tuina human administrative work, tuina na akola programs. Is it funded by government? No. Chana chewa. Era chiri funded. A center ziji wo. Ba members aba subscribing to the forum. Ba tuwayo, akasente vuri mwezi to run the secretariat. What have you done? Oba, in your advocacy, mpa yoko nga boganti, ebintu ebisatu byetwa agala oba byetugoba okufuna kuba mulina time limit birichi before 2026 and how far have you gone? When we started, the first thing we wanted to push for a home for the creative economy, that is a ministry, because Uganda is the only country in the world without a ministry of culture. Because any nation is a function of its culture, its identity, its fashion, its food, its behavior systems, it's a function of culture. But we have the Ministry of Gender, Social Development, Ministry of Labor. Gender, Social Development, Labor, those are leader. A six portfolio ministry. All we have is a desk. A desk. When we have this whole tapestry of resources to tap and create an economy, because creativity is an economy. It makes money on its own, and it has made money. Right now, we are seeing successful artists like Nuwa Nyanz. What come studio to Kiyabuti? Is he being supported by government? No, he's not. No. Abayimbi abayisemo, are they being supported by government? No. They came out of their own creativity, they broke through. Now, of course, government has come in now. Erudenge na byekola. Na yebiri haphazard. Art in the creative economy is divided
among 6 different ministries. Akagera kandi kali mu justice. URSB ne UPRS biyo bi justice. Ebindi biri mu ICT and information. Fili mubaji wamba bajisibire yo mu UCC. Intangible heritage. Intangible heritage biri eno mu tourism. Wakotwana muri kuchi. But Honorable Racheal Magoola, abatulaba gwetulina ye member of parliament, woman member of parliament Owabugweri district, member wa NRM. NRM chechibina ekivuga Uganda. Emirundi mingi mu mawulire tulaba nti chairman wa pateyo atenga ye president w'eggwanga nti yaise NRM caucus. Nitulaba yaise aba NRM baba yise. Aba NRM bagenze mu state house. Aurumu nti bamemba ba parliament bagenda kusika na president era baba opposition bagambye fere tujja genda kololo. I have not heard you come out or even on the floor of parliament. For instance, to lobby for a ministry, no kuarticulating abulungi. Why is a ministry necessary? Tuve kuka desk. Kuba zeno, to the best of my knowledge, at Talina ya the desk. But there is a commissioner, aline emirimu emirala. Kati commissioner oyu. Then nebamuwa ne fairo namugandi nakano kakwasaganye kuba bababa ku employing abakugamba ujakola guno na guno na guno na guno and any other duties your supervisor gives you akati mu any other duties your supervisor gives you nebamuwa necho. I haven't heard you come out to lobby the fountain of honor chairman wo. Why sikulabye ko mu budget formulation processing oganti abaye ku trillion ezo zone save mu bili musoke mu tweyo ko billion ngazizo ati tumukolere ministry. Why is it so? Akati my political systems have got many yiringa satellite enanzira kuchili cha train. Tuwena hizo kusange likevi yumba chikumi. Kati, omkule mbeze guanga, lino kuataganye yumba chikumi. Bijida bikolachi, bitamble. Echo kubichinja pointing out. Mwereke kulooza anti bulimundu chaba kolachi na kubeda mawuride. I'm not that kind of person. I just get up and do. Ofuna bulunji. So, through the forum, we approached NDP, the National Planning Authority. And I spoke to the technical people there. And I said, chapter 17 in NDP3 is about 5 pages. And that's where you've put art. And that's how you think about art, these pages. And I talked to technical people, and we got an understanding. But of course, you meet technical people. And we discussed this, that for NDP4, people, art is NDP's not... NDP's National Development Plan. National Development Plan. National Development Plan. You need to look at art in a wider perspective. It's not just mindset change. I'm take a mindset change. It's funny and what? But of course, you can see that whoever did that came from a point of no information, of no knowledge. You cannot plan for art as just a part of mindset. And I'm hoping that the NDP4 is going to be different. Because I met with one of the commissioners the other day, I got BALIWA, about discussing culture and creative economy, again, NDP4. Government is making steps in the right direction. And even the Minister of Gender, World Music Day, what, is what they organize. But the problem is,
the whole ecosystem of how that economy needs to work does not exist. That's the problem. So, zukuka, itagundi jango kubekwa ningoma, genda. It doesn't work like that. That's what we need to break. And if we can break that impasse and get that ministry, which has got departments, which we have a writer's guild, we have an actor's guild, we have a musician's guild, we have an instrumentalist. You know, katiburi guild ye yongeri ko ajirabirida. Ntichi kwata kumuandisi wabitavo. Business ye yone kwata kumuandisi ko muntu who talks directly to government on the writers, their needs, and what we need to do. System, ngaje tulinamu sports. Thank you. Sports serina. It is sports Uganda serina. National Arts Council. You have the minister, you have the National Council of Sports, then the different federations. Thank you. And brothers' federations, their associations. What we are fighting for right now is to make sure that as we work towards the dream of having an own ministry, at least to the Arts Council, nga sports werina. If we have an Uganda Arts Council and has got all these different branches of the different guilds that are in the creative sector, and then all the associations will come out and belong to the Arts Council. And the Arts Council is the determining body. And that top body has got representative selected from within the fold of writers, of actors, of architects, of weavers, of, you know, board, yeyogera ne government ne sente wezijja wano ne zisasana mu arts. Honorable njagala kubuza. That's why you see that always ebikwata ku art is the unfunded priority. Ministry elina portfolios omukaga, elina leba, elina youth, elina EGD, elina gujibale ministry disability, elina social development, elina gender. Kati wabela mu community chali mukali muziki musiru daladala. Ne bakabaka abamawanga nabo bali mu gender. Bali mu gender. Can you deliver for a business? This is business. Omukeka sent, omugwa sent, amazina sent, engoma sent, film sent. Wo yimiri wo tudao, you are art from head to toe. A designing a galumin is oyambade. That is muyiya. A sat a jitunze muyiya. A color designs mulalate muyiya. A panitani kiliwan kumyo. Ako kagundi kwa yamba dekano kanoko. Designer yakakola fashion. Look, sa wanti. Buno vuno jevuri buno. Inabuno vuno designer. Nayaka mukatunda mokwa kakura wekat. Is a designer. The shoes you're wearing. Music is everywhere. Art is everywhere. This table is a carpenter. Muyiya. Cutting that edge. It's about creative economy. Chichi. Esimu jokute. Obing terms wokula. Muyiya. Ka fashion kakasim. Muyiya. Bidibi every. Muyiya. Every gang of your summer. Banag. It's in everything we do. But how come government tevudeyo kulabe ichu? Anti kakati wabuzi wewutu kila wewano. But technocrats habali musistimu ya government siba iya. Katibali na mindset ya veda abobazini ya musiru dala dala. You remember? In Makerere, if you did MDD, they called you musiru dala, the chief wanga wu. Era recently, umutu yatuko okola comment nga too demanding for some payment. Just music. All that money, just music. Olaka just kagambo katono. Nekalaga flimpanse of attitude towards us as performers, as creators. So olutalo retuliko is to get visibility and understanding from people who don't know. Kubobuzi wetu wafuna. Edda wetu wakulanga. Mwamundu embaga. Abagumba bajja benyindi tebabateba kusasula babayita bajja ebaluwa embaganga bajja n'engoma zaabwe kaba kuba ekiro kyonna babude bapamba tubazina the whole night. The payment was the enjala bwe balumanga bagamba abagumba bagala kulya mmere abagumba bagala kulya mmere akati abagumba bagala kulya nga bali babawe mmere ng'embutu eddamu
Eje wula kati, abantu bayiga okusasula for art. They are starting to pay, but not enough. They still pay grudgingly. So ketu komekawo. About brother, ekitundu kino politics mumurabi tagwayo achitute. Tugenda collaborate. Tuchali ne Honorable Racheal Magoola. Tugenda kumusaba. Sunday no tukome wano. Kano kali special tukakoze ka politics. Tugenda koma wo Sunday ja. Tudeyo ku art. Ebibina ebya art. Tujja kwogerako ku sente enaku ezeza agenda mu federation oba honorable yafuna ko kuba naye muyimbi ate ye yomu ku bakyala abatone nnyo abalina mu ekkalamu tukyayagala okwongera okwogera ku bulamu bwe mu Afrigo band tukomawo mbasaba musigale ku Vibe Life shows za fendara nyingi encha ku Monday tujja kubanga tulina weekly drone ku lwokusatu tubera ne on the spot ne Ismail Chionga eyo ya byamizanyo byoka eyo tutusiwako banafe aba ababet ate ku Wednesday era ne tubera ne Simon Maseruka Simon omunene we kibuga ne shows endala ezenjawulo zo tubera tubatusako mwabale kulaba Vibe Life UG mbasaba mcontinuing okusubscribing subscriber base ya fechali wansi tujja kubanga naffe tufuna amaanyi okwongera okubaleetera ebirungi ebirala. Temuvaawo Sunday ja tugenda mu part 3. Honorable alina experience ya amaanyi kizibu nnyo okumunyiga mu ssaawa 2 n'ogamba nti twayogedde part 1 ne part 2 n'esanze nga tugenda genda ne mu part 3 kubanga olugero lwe n'olugendo lwe luli so inspiring, luli so interesting. Ata tuyambi ya the member of parliament wa NRM ayogedde ku bimu ku bintu ebiruma. Nsaba gweye nalaba ng'olina ky'osobola okukola. Naawe kikole. Kansala ku district, kansala ku gombolola. Muteeke ba accounting officers bammwe kuninga. Mubabuuze sente za jammeka. Information eyi ebaawo. Ndaba ne mu mawulire bafulumya sente ezo zifuruma ne balaga financial year first quarter sente bwe ziti zigenze mu district bweti kakwata akapapula ako genda obuze kawo za zemeka ziragawa lugudo ki tebetaka kubera engineer okulaba nti culvert bataddemu bate bataddemu tebetaka kubera engineer banga wasoma nnyo okumanya nti culvert egenda wano gye bataddewo eno ya foot yem na yenge kitufu wandibadde wagenda wo culvert ya foot 3 amazi manji gasobola okuyitawo bintu byengeri ngeyo naffe nga abantu ba Uganda twebererimu tubirenga tusobola oku demandinga what we deserve. Edward Sendige manyagange kamba sibulo lwa lero tukomawo Sunday ja ne Honorable Racheal Magoola akume. We'll be right back.